bikwata ebifo tebatusinga nnyo motoka gyeziri just dira bbeeyi kondoozo singa ezaffe mwaka mupyamu jaamu nayo gyali n'ebitaala byebimu makubo gamwe galiira ge gamu ng'age waffe express enjawulo ntini nnyo akabaka ti champion egudo ye abamunda bideke yomo mugamba babwakedde dda kyali wano kyekikanyonga osobola tulabiyitamu champion good abamulabideko bamugambe mwagala nnyo Osofia in London. Bano bagamba ki? Kibanda Teka video ndabe kikyemukole wange. Kamba kutereko no balabe sebo mukulu. Nina kumayiro gigange sebo. Tamukutereko. Hey. Mule ku mudogo wange sebo mugulidde gwa nako bini sebo. Kibanda. Yo, twadi cham. So ngambe yo. Okola. Soko reporting ebitambudde bitya. Boy kati nawambye da studio yo boy teri Agambayo. Studio kali sewe era bwe basiriwo nawo kimanyi gwa Agambayo era emmotoka yange eri tategerekeka boy onokwebojja tegezi gama choze ni ali choze ni wali choze bagamba okwebojja we mumbi twanichi Wakoze kye Agambye ejokola ki yokupamira mu nnyonyi pamira omuntu oba tewakikoze omuntu ogenda kwatika ku kale Wagambye njagala n'Amerika tonye ku muntu agaga muntu ng'akanyoni adio wale filimu wajira beyo Sofia in London muchacha Nenda wa mutu tuna mutoche chizo banga bisamu dachika mfueko mkuu andi bade kuwanda Kibanda yo chiwani chikudu ndisya asa ngambe chiri chitamo bidifiti na bagambye abana bakulete wabuzi waduse watidde nnyonyi boy wanda bisiza nyate nabadde ku ssomero kati gundi mwajifunye national ID twabimaze aya kati boy champion Kibanda sompe gudo gwe mubbi nawe gwe swaba yo kiwani kisivange ng'omuvimbi ennyo boy omulangira gwe oluba lugenda kuluma ojja luwulira oyo Kibanda ate ekyagenda bikola naye kiriwo boye
woto baboye ebikere enju boyi bikimalawo. Bakulu banaabira masepiki. Abakulu banaabira masepiki. Bwe twakugambye totugambayo. Balira mu kitaaka. Mbuze oba takula mmotoka boyi. Kibanda. Gwe chokoli abakulu bano owudde kye bagambye. Nyini mu bwata abase abakulu kati banaabira masepiki ewaka. Kibanda. Aji. Akawaani kati akawaani nga bw'ogambye bikole kyekyo. Kati mbadde mbuuza bwe bati. Gudo. Wanji. Bangambye sebe waka kati munaabira mu masowaani tekyali kulira mu sowaani mulira mu butaasa. Banaabira mu sepiki. Esowaani tezikyabamala ssebo kuliramu. Kibanda. Obulamu nga bugenda baluma nga nkomyewo kyekyo swaba. Kasajjako wedda kali wano katufukidde ekirala nga kaagala oba tukaleetere ku wirubaalo. Kaliwa. Kano ka Gudo. Gudo nageza omagamaga nga sikalaba neŋŋamba kasajja kabadde ki. Mwana twabadde eri ku buwaani nga omanyi. Nenda nekati kabaji. Kibanda. Kibanda njagala ondeetereyo ebire. Bw'otuuka mu bbanga eyo ndeeterayo ku bire. Ebire ng'otuukayo mu bbanga nalaba ennyonyi zitambire. Ndeeterayo ebire. Then ndeeterayo emivundi. Njagala ettaka mbeeno nga nnuma akaddo nga ndi ku ttaka ly'e Bungereza. Ate Gudo okwetereyo ki? Kibanda. Kibanda. Bagamba wano waliwo oyo yazo nakyo yaga nkotereyo ki? Eggaali. Gudo nagaana dda oggula eggaali ati oli sereebu. Kibanda. Simu. Esimu ogirina olemeddwa. Nja kusanga ewaka nkubongeko. Kibanda. Asaba muwe obulamu. Nkankuwa obulamu. Obulamu butaggwaawo. Kale tolina kyoli osaba Mukama kuwa obulamu kati bwe babukuwa. Kibanda. Kibanda. Bankubidde ne bagamba mbu jjamu akutte mu ggulu. Wakwatisiza jjamu mu ggulu ssebo. Omukulu tiwamukirize ogaa jjamu bwakutte mu ggulu. Kibanda. Kati omukulu ono Gudo tannakyalya ali mu kusaba Katonda obulamu obutaggwaawo kati bwaba okuweeraawo. Kibanda. Juisi wange aliwa. Juisi aleka juisi ku mulala nawe. Uyo wali. Ulabye wali. Gwe banyweremu. Oyongedde okwongera ku bibonerezo ssebo k'okanywedde bw'otyo. Banyweremu. Ate enywa yene yawukana ngenda kujanja basomesa ensi yammwe. Naye era totugamba tugulina naffaani. Waliwo ligani. Kibanda. Gudo aliwa. Bakogera bateko. Nebata. Gudo. Wanji. Eggaali bagikuwadde. Neyanzizza. Naye nagano ovuga eggaali ssebo navuga mmotoka. Kale onagivugirawo. Eggaali. Ngenda kwetera skate. Leta skate. Kibanda leta skate. Aya ngenda kwetera skate.
Keshiganyi. Gudo. Gudo. Wanjiri banda. Oyinza okulebera galagala. Ono yanjigiriza kale. Gudo temusembeza biragalagala bannaye omujamu ettundu. Ogenda kutanga okusasula Gudo akyali pyopo. Kibanda Wanji. obudde buno bakubanja miliyoni 3 ku dduuka ku maduuka kuba tulya buli twabagambye Sophia ali mu London owaye Kibanda omutono walese sasudde ogw'omwezi wasigadde kwa lunaku boy nagubidde olunaku lumu Sophia ali London ate ndi akaddo ka kyebiri sia Kibanda. Wanji. Kibanda. Wagenda nga siriwo naye ngenda kusoka ku passport. Ogenda ku passport atotya. Ngenda kusoka ku passport nkulinde. Passport. Agera kusoka koki? Ku passport agera kusoka ku passport kati Gudo kati oyongedde ddala okulaga abantu nti nno ekitabo kyo kitono ddala. yabayina gazi kati Cheseni yabayina kikola kati Cheseni efujo lyayinako Cheseni yatule yabayina gazi jukira yanja kati zemba sina nsobola modify yabayina yabayina gazi Cheseni kwe bali boy okuga ku kansu bakola waje Wamanabe Tonaba. nedda so wanaaba wiki namba Genda owuge. Lidako. Ebyemikwano byaggaano nnaaba. Ebyekika byali byanzikiriza naabe. Kibanda. Ebyegano onaaba. Ebyemikwano ne biŋŋaana wanji. Amani nakyemadde njagala okubuuza. Otula mu nnyonyi, passport w'ennyonyi abagimanyi nnyo abawa kati wesiranira mu bbanga gya munakwata nekkirira. Passport omuzi. Bayiro oti yawise passport. Era ky'okugambayo. Tajjeno yategeera akata. Gwe ku nnyonyi omanyeko ekigambo kimu passport. Anti passport gye balinyisa. Passport. Kati ate waliwo akalala ke bayita boarding pass. Amafuta bagakima nga muli waggulu. Bakirira ne Mwageze ku share. Okimanyi nti nno ewa Katonda waliyo shero. Ennyonyi obadde okimanyi mbona ennyonyi erina pipi. Kibanda bantumye baafu certificate yebeera etya baafu certificate. Kibanda wanji nafunye passport naye ekoma Kawempe. Ate yangere yabateeka bwe teyasobozesa na kusukka kikomera. Kati kale genda e Kawempe. Bakyali bange amba atagwire olimba zendabye olimba erangani Sophia utandikirawo kati munaye London eno yesebo nduddeyo Tugende Mengo.
tukoleyo ki? Tukole. Wano ndiwa. Toli mu kitoola awo. Ngaze kulaba gundi. Eno mbasike mu kitoolo. Ensambya. Basike mbabbi. Tugende Mmengo tukole. Tugende tukole. Ani Joseni. Wandisewo. Sente zangu jazirina. Zonna agenda azitukalira. Appetite. Sente awo kati motoka eba etambula. Sabbuuni n'agwa. Ate omunnyu mu nva. Awo osangira ow'ekigaali. Budayo tolaba oluguudo. N'okola olubuto lwa gudo. Omwana oyo yabulikana kwali emitwalo 10 okukwewako eri. Tukyayinawo wadde 10. Naye nga naleka nkugambye. Otolinga olimu ekisero. Ne wabeera wali waafa. Sigaba ssente. Kati simanyi. Kabalumye enjala. Kati ate ffe abavubuka abato abakadde abakazi. Alikoze atya. Tuze live yo nga bakwagala nnyo. Kati nteekateeka kizimadde mulina. Joseni. Kati omukulu ssebo nze abadde abuuza. Omukulu andigani. Nga sikulaba. Walambye namba puleti y'ennyonyi gye wagendeddeko. Bulira. Obaye mbono ennyonyi balina amapeti nga tezifaanagana. Ng'emu maaso tefaanagana emabega. Mu maaso kwaddeyo UAK. Ate nga emabega UBL. Kati olwo abatrafiki bakola batya? Obadde okimanyi nti nno omunyonyi waliwo time wetuuka nga olinga ali kusala amaloodi. Sinasala amaloodi wali erubowa mbinnya. Kuba ennyonyi ekuba ampu. Esobola okuba ekire. Ekanga ekire. Gwe olira kaneeno owalaba oli omuyayi yali atunda ensenene mu Bombardier. Munne wasikke Pawulo. Munne wasikke Pawulo. Sikalaika yalimu ne mudiru y'ensenene. Wangisewo. Adi ate Pawulo. Twabadde naye. Empafu boy. Empafu. Kweli. Oba kibanda kye yakoze mu nnyonyi. Kibanda. Pawulo yaddamu mpafu. Naye nga amadde mbuuza. Mukola ki ewange? Noleka gwini nanga aweddewo. Abaana baligire ku Pascal. Okimanyi nti no Pascal mu awali bbaga twasanga awantu nga waggulini n'omuddo ne mugulya. Olw'omuzannyo omungi yaggwawo. Balina ebigere ebiriko buno obusaawa. Basaawa obusubi bwonna ne busaawa. Gudo Mugabe. Yada ali bunyonyi gagenda okufuka n'akuba drift yagize pesa ya drift. Kibanda. Ennyonyi tomanyi. Gwe. Kali munnaye bw'olaba mutambulira mu nnyonyi. Madde enjambi banyumize binene okuba njuka banyumiza nammwe mubeera ng'abalabye. Mubanga abalinzi. Nyumiza nze nnyini kuba nze nagirinnyako. Mwina peeni awo. Nalinnya ey'Ekawempe. Peeni nga kuliko ki?
kalifuna peni mbibaga muwandika namwe mugende mubinyumize bakyali bamwe kuba nange gyendi babinyumiriza bunyumiriza. Peni njiyina ku mutima. Akalapula ne peni mbiyina ku mutima gwe soma. Tandika okuwandiika ku mutima. Soma. Kati heading. Heading nga kuliko n'enviri za dread. Esa ziri mekaawo. Wapa ziri 8. Ezemisana. Ezemisana. Emirana za misana. Muvamu obuzibye. Omuntu singa oba essaawa mmeka? Enkuba etonnya ye Masaka. Kati antu bayinza okugamba ndi bulaaya. Tebakitegedde nti oli ku kkubo wali eriri eritambuza ampu. Woba oyise nga tewali kinnya ku makya osangawo kinnya balinga abalisima obusimu. Budo ng'okuba nnyo. Olaba Salama Road wano ku bitala by'Wandege ya wano ng'agenda e Namasube Gayaaza. Ndabawaawo. Empero wano wenyini Nateete. Round about ye Luzira. Ndabawo. Ndabawo. Mukalaji. Ndabawo. Ekyengera wenyini awo. Ndabawo na. Ng'okkirira ensambya bw'oti ezzana. Nkubye nnyo. Otekeddewo. Owe yagenze kugitoolako. Agaba respect kaka. Emmotoka Alfred gye wagulanga eriggwako. Naatera okutwala Yazadde. Alfred yazadde kamotoka ki? Yazadde kaneno ka Subaru akatono. Kagoofu oba biti. Tubadde natwera Kawanga yazadde kuga. Gwe. Nenga chozeni. Wangi? Tubere serious ye? Ayisa mvuge munoka zange. Ati yazadde ebimuleeba. Twagivuze dda amafuta gaweddemu. Yewa hani alisa mafuta mangi ate mwina mwaka sente. Emmotoka y'obukyafu twagireka ku airport. Obuzibu Airport batukubiranga ezadde obwana 5 nga bufuga bwonna. Obuzibu okusanga munoka zange nga muzadde ku kkubo oba muzokyeko ebisotta. Aberezenza amafuta. Omusubaru muli ku airport gye twagulese. Kajusi kaako nebbeeyo giraba nebbeeyi yakyuse yiyo wiini. Okusaliza butuswaliza. Ogabe nesente zizo wiini. Enamba yaleta mannya ki? Enamba yaleta mannya ki? Namba yange. Eleta dola meka? Eleta paundi meka pozoba? Emboozi zemunyuma buno budde zisobola kuzitegeera. Okay, Budo. Andi? Kati nkulabire yaani ase n'owenga bwe mulaba mugambe ntya? Olaba Ronaldo mugambe. Champion good ali Masaka agambye genda omulabye. Baako kyompa mutwalire. Muwe Lugabire. Ngenda sindika Lugabire. Budo like oli wadda ekigambo ekyo Lugabire kikulumu. Joseph. Wangisewo. Ekigambo omukulu kyagende Lugabire. Tangira Lugabire. Ekigambo ekyo kikulumu kyaddamu. Nakugamba alimu omwoyo omukulu. Gudo ndabidde ddala Gudo nkali ndabidde ddala ng'olimu omwaka. Ichoze ni Sadamu aliwa? Wali wano yeebase. Nakataliiko. Wali wano. Sadamu. So mumpeyo. Sadamu. So ngeno meeting. Wano mu diaspora.
Sewe wange mwafula mu diaspora sewe mulemu wadde waabwe. Sharifu. Nenga Kibanda. Agwe daika mpe Sharifu. Wangi? Daye kireka oyo Clement adde wali eri waabwe Kasaawe. Adde mu kitolo. Swaba adde kireka gwe oyo oliganya adde Katwe. Naye nga nkuliraanye ku hoteri gy'olimu. Mbadde njagala waka wange Ndi neighbor in Sebaawo. peace. Ngera kudda ne sente zange. Kuba nafunye engeri gye nziryamu nzekka. Ndina mu kisaati kyo. Bano abaana banjigiriza engeri y'okulyamu ssente nzekka. Kibanda twakuwambye dda kuba n'ogumotoka nagwefuze. Amafuta nzaagula ssente ziri ku mutima. Akasente kange kenalese koli ogulako amafuta. Nenga Kibanda kirisya. Anze gwendi boy. Oli fiti. Naye nga mubaka mbadde manyi obudde bw'abaana bwaweddeko ggudu. Badde neebase ne banzuukusa badde neebase musana. Kale dda weebake esula bulungi boy. Omukulu Saddam buno. Owenge. Yadde ssebo. Mpula omutima kuŋŋamba amannya go gonna ng'ogere. Otandise ebyamanya kanziriyo mbuliri. Ali nabo sigenda dyogera naye ani gwe olaba ayambadde ekintu kyange awo. Okuggyako nze atayambadde ekikyo n'eggudo. Naye kyaliifo. Engatto yange eriwa. Abuzibu bali mu nju naye wagamba bafulume ebweru. Buli omu azzaamu yinyo. Naye nga tonayigamu yadde akazungu. Wagenda noyambala engatto yange eri. Watusuubiza oluzungu wano olutagambika. Ngenda kwogera luzungu naye nga sinakulogera wagenda noyambala engatto yange n'ogivimba nga lwolinyampuya omutima oguliya ngamba Saddam. Netiwaaka sikuwulira bulungi netiwaaka. Netiwaaka. Neswaba wuuyo nankuba omutimbalandi gwange. Swababula kusulamu busuzi. Kibanda olimba ettaano. Ne kati obulamu butambulira nga bwe nabubala. Wabubala otya ssebo? Wabubala ssente. Kyolya oba omusayi gwa Yesu gumala. Wabubala ondeka ssebo? Gambye bwe nti nabubala okukoleka. Gwe wali wabubala otya? Kale ssebo. Gambye nabwe nabubala nga nze ndi muganga ng'oli ku ttaka. Okimanyi nti nno nasindisa aliyeni mu bbanga? Tofaayo omusayi gwa Yesu gumala. Kubye nnyo. Nawe nywamu. Kino ekisajja bana Yo. Kirisya. Mugo tugambe tuve wano. Negwe. Kibanda. Buli omu asobola oyinza tujja wano nga tulya bulungi tusula bulungi tetulina mirimu tubaamu ne kasente. Waliwo n'akati ke tunagamba togenda akomawo kuba twatadde Jamal Shepherd nnya. Ziri ezibuuka ebisenge. Mugenda kuziriisa ki? Mugenda ziriisa ki? Kyogamba tekima kyali. Amaduuka gonna. Tujja giriisa emigaati n'ekyayi kyogamba tenywa minati meidi. Swaba. Wangi? Temuli emmere y'embwa. Okubye nnyo. Okubye nnyo. Agambye. Gitandiseeko dda.
Bunene obulingo obubiskwiti. Lwakuba bugira. Mulimu engeri y'omunnyo mungi. Naye tetusobola bulya. Tetwagiridde naye sibuunyamu mukende. Kibanda. Tetwagiridde naye buunyamu mukende. Bulingo bulimu. Wanji baba. Kibanda mulemere yembwa Just endagala zonna ezabaddewo zonna naziridderidde kuba ati naye se omusajja nga yate gwaweddeyo yonna baba gonna agenza nagweyo simanyi waliwo n'akannategeera okimanyi omuti gwonna mukalu bano abaana bali ebikoola omuti gwonna mukalu baalidde ebikolo bimala ku muti gw'omuyembe embuzi zange weeziri embuzi twazisaze ddala twazikutegekeze ate kolaba oti bweswaba mpunyako gweswaba wanji bwemba tukomawo ku airport mulina okujja n'embuzi zange zinkuliseeyo embuzi twazisaze tolinako kirezi tulina omutwe gumwande madamu naye kati amalaafu ayokyeko Kibanda yokya kiriwo ku bisolo byewali kaddiyo yategeera mbu ogenze yekka gwe tugenda oleeta diyo namuleka nga ali ku motoka ssebo ngayerippye galaga boyi gambye ddi alina nsega omanyi nti kati bwenavaawo ddiyo omanyi kati olabe obwa buyinza oba bwagamba kati enembwa tugiwonye okimanyi bwagambera kuba butambula n'agabwa gali oyinza olowooza ke kato kumbe kakulu katambula ne gali gakabejja naye nga tugenda kunumyamu ate akandi katono mugenda kunumyamu ogenda okudda nindako nga tunawa kunumya ate sebo waawo eyo tumanyi akubye nnyo chipusi munsindikireko mu nnyonyi bajja bumpereza Kibanda oyinza olowooza mbu weeyagaliza olumiza nnyo laba wano tebina mulamwa muve ku biragalagala soboka toli kumbuuza abazungu bo bakikola batya muli baana balungi nnyo ate teyatandise oli akaddo ka gundi kali ke bajjamu ebiri ebizi by'omuwala eby'omu Katanga you are such a beautiful labika jjo kati ekuluma kati we wadde solid liquid epalayo buli tayitamu mu buliri ye banna tokona kuba Osofia yokulumira bali mu diaspora ya Kibanda oli wa mukataka ayumiza nnyo akubye nnyo basebo ne bannyabo ebikerawo empita ofumita mu mutwe
Mboko tukuba ku mutwe. Kale ssebo olikomawo eno. Ajja kutatweka. Ate kano katujja kifu ku maaso ekigenderero ejja. Omeze toluma. N'ekyembuzayo waliyo emmese. Mr. Billy agenda kwonoona. Subiri kidogo. Otulina. Otulina. Otusiza n'olulimi. Subiri kidogo. Muja Ennimi zonna ozoogedde naye tulinda Luzungu. Tulinda Luzungu. How are you, Hamweke? Kasoke nsigalewo joge Oluzungu. Tugenda tukubira embogo. Akasimu ngateekewo gatakanya kule. Togama naye bimu bijeri. Baligani wabalese. Ababisi ne balaba naye omutima guŋŋamba. Nalibange eno ndi mu katwe yeeyo. Obwesigwa nina butono. Oli mulostisite yeeyo. Gwe. Nobulinga bugondo babazungu bakikola batya bibakanga firi zijjudde ebyokulya. Otulo tuganye. Ne kati eyo nalekayo minati meidi wange. Namunywa dda ssebo. Naye omutima guli eyo. Firiji yakala dda. Sebo olaba abamaduuka. Ne supermarket. Abamaduuka baba bagamba ki Mungu yasinga omanya naye tubeebaza. Okimanyiridde edduuka lya kazere twasoseemu. wakoze batya? Abamaduuka. Mugambe n'omugambe edduuka lya kazere twasoseemu. Baba bawaki baba bagamba ki tubeebaza. Buli kimu batuwa buwi. Bawandiika. Mu budde. Ogudde. Libulala. Leo nalumye ka apple. Kale ssebo. Tuli ku migaati oli ku apple. Gudo kawulira otya ka apple kano. Kawulira ku mutima kale ssebo. Omunnyo gwegwo. Abatwongeremu. Gudo badde onduulira ne ngamba kankwa ale nontandika butandisi wali waliwo amakuloni. Takisinya nakwata sawa mmeka ssebo tukulindemu tugirabe ng'ekutte yaka apo. Enkoko waliwo enjoki ensiike n'ennamu. Soko tulire ennamu ssebo n'ennamu. Kale olaba bino byenkola biyamba mmwe. Abatanda byakola ba idola. Ba jobless billionaire. Ba jobless billionaires. Milioni kabumbi. Bambala bulungi tulya bulungi. Nede tulina mirimu. Milioni kabumbi watuna yadde omudaala. Alenga alojja kapuna. Seo. Jambe tuli bulala. Wajisibe ekyo zenyaliwa. Ese ni uno. Wendi wa? Kazeni. Walito. Amayinungi gange tolomye leero. Wegali wala bale nde Sadamu kagulire azuke tugalume. Kagulire. Yesobola.
Sobolo baye akoze ekiro simanyi. Jambo walai. Sisi buleka. No. Kati odia muchajinga mu bwamaliza kuwe. No. Ndi fit. Ntandika butandisha. This is just the beginning. Awo sumulude. Good. Kusimu ba kulive. Ndamu kwa kusimu. Kulive abatategeera. Oyani oyagala gudo. Sirika n'okusirika. Mwe bamubbi. Effe be baatuma engato za tangira. Olaba tweganye. Akopi atuuse. Bali kulive abuze. Kati tukano mbadde nabingendo gamba abantu ebyamakulu. Kati fabaga respect to go wingewa. Winge bayiro. To go wingewa. Bayiro. Wananga. Oyo mumanyi. Aiwa. Awe adazanyira mazza. Osofia. Osofia eranda nomulabe. Right. I know munange mbaseseyo. Apoze no tebaziyange ezezewa mu. Olaba gwe Joya noleka mukana akantu akabena makati nga kalingo mulandira. Kati ate eno bobojirya. Go selawo oba wakamulandira nako kalya oba okalekawo. Lwaki kimu n'ekiri eyo. Ntegedde. Tukitegeera. Ate ani alese munene dola. Baga kumanyira. Bagala bamukakyetaano bateeka mu ddoola. Awundi. Ani adagambo eno teri mizikiti. Kino ki? Ekyo ki? Mbona eno teri mizikiti. Ani akulimba? Soko tulage ku ddwaliro. Mbona eno tebayoza ngoye. Teri waya. Kino ki? Mbono buli wamu waliwo kamera nga tezandabye. Bagenda kukwatira ku kisaawe. Bankwatire ku kisaawe.
Omusajja najja ayogera ekigambo omanye oluzungu lwa publicity tomanyi kyazzeeko awo namwogiza mu Luganda kambatereko omusirusiru omulala kati oyagala ng'oyinge wa kaife abaagala respect tugowinge wa baagala ng'oyinge wa Ankalien, Chechiro. Sebo gwe teka video Tom Waganze. Tom sa video omukulu teka video agistambula teka video gwe teza kamera tereza kamera gwe aya bado mtereyo Negawa. baba yagala ng'oyinge wa lero nga tujjiddwa lero nawe omukulu naye gw'olina tabimanyi alinga omukulu ono alinga gudo wategedde negwe wulira sooka olabe sikini yeeno oba waliwo ajinza zise Sebo yeyo waliwo aganye. namwe mundabanyirira namwe abeeyo mulabanyirira oba nze nkirabe eno enkubye sidda Koda. Napete tukwetaga kuwo tulumya bulumya. wategedde sidda Sebo Wanji. ogamba okutya anko Sebo Nze nga tompadde. kuki Ku keki. yayiseeko dda oyagala ng'oyinge wa kaife abaagala respect tugowinge wa Lala ngoyinge wa. ne banammwe lwaki mukola ebyo ebintu nammwe kadi ekyo okoze kyaki lwaki mukola ebyo ebintu nammwe Oyagala ngende. lwaki mukola ebyo ebintu nenga biri bitatooma oli fiti Nende Masaka oba Kyengera. kati Sebo ngenda kulagira olugendo olw'okumpi obadde olagawa Semanyi. Goliwa. ndi wano ebbakuli ku round about Namasuba wanene gayaza wano kubayita babiri wanene nakawa omukulu naye nga ampusi wazirabyawo ng'oyite nowaawo ekuba alima bubi ng'oyambukirizaawo efinirandi awo ng'oyingira nowaawo ekuba alima bubi natusi obwavu buluma Tumoya ka apple. Oyaka kulira mutima. Jawa kana obwavu buluma anaito deno kubanga engeri gye tukunyigidde. Ale Sebo. Mubirundeka. olonga agamba ani Simanyi. nga mwemukola ki
So mubadde bakola. Ndi wano bakola. Naatera otuuka. Aya naye kati. Anti nabadde njagala. Nabadde njagala ng'oyinga eyo mu kifo ky'abantu abamu. Kalibala ng'oyingewa. Namubuuza promota oyagala ng'oyingewa. Nakugamba ati goyinga mu Geyeena. Nate njagala bakyuse bukyusa mannya. Engeri ffenna gye tulina enviiri kibakikola. Ndakusindika omwana agenda okuno naawe.